Cloud9 Television Uganda webale kubanga otambuliramu naffe yonna gy'osinziira okubanga otugoberera tuyama okubanga tukutuusaako ensonga zonna ezigenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda era nga olunaku olwaleero abakulembeze okuviira ddala mu kibiina kya National Unity Platform nga bakulembeddwamu Joel Ssenyonyi ne David Lewis Luwongola Secretary General w'ekibiina olunaku olwaleero basisinkanye poliisi we baali babayita ku nsonga za countrywide tour ebadde erina okubanga eddamu oba yalina okuddamu manda ya wiiki eno era poliisi nebawa ekiwandiiko basobole okugendayo basooke babeeko ne bye bakkaanya oba ne bye bakkiriziganya nabyo nga tebannaba kubanga baddamu. Jjukira nti olunaku olwasembayo waliwo abaafuna akabenje era waliwo abaafuna akabenje nga zezimu ku nsonga lwaki poliisi yayise abakulembeze b'ekibiina kya NUP babeereko kukkaanya kwe bakkaanya ku nsonga ezimu era Joel Ssenyonyi kankwe eddoboozi lye ng'atunnyonnyola ebibaddeyo mu meeting wakati waabwe ng'abakulembeze b'ekibiina kya NUP ne poliisi mu kutwaliza wamu ogenda kutegeera naki kye bamaliriza nakyo akatambi kaakano kankakuwe okawulize bulungi nnyo. We honored the meeting at the police headquarters. They did invite us for a meeting after we wrote notifying them about our next phase of the countrywide tour. You remember we were meant to start this very week, but when they wrote asking us to meet them on Thursday, we said no problem, we can pause a little bit, meet with them, engage, and we establish what concerns there are and so on. That meeting has happened, and on our end, we want to keep showing that we are civil. They sometimes think we don't want anything to do with the law, that kind of thing. That's not who we are. That's why whenever they invite us, we say, all right, welcome, engage with you, see what we can agree upon, see what we may not agree upon. Some of the concerns that they have raised, of course, we did see the accident that happened after we had gone ahead. Those who learned of the accident, people that were coming to join us. Accidents do happen. It's very unfortunate. We did commiserate with the bereaved families. We established who these people were, connected with the families, and so on. On their part, as police, they seemed to want to hold us as leaders accountable. We told them that cannot happen, because when we go out there, we'll be joined by many different people. Yes, people will love us, our supporters, and so on. You cannot expect us to do the job of police, and now we take charge, we determine traffic flow and all of that, different people that come and join us and so on. That cannot happen. Our commitment, which we have made, is the people that we get to move with, we have always briefed them. When you, the media, are present, we shall continuously brief them how we need to cooperate, be disciplined on the road, not to cause any confusion and so on. That we are committed to do, because we have been doing it, we shall continue to do it. But once we are out there, we cannot now control everybody that comes around. And that's why we notify police, be present, not to beat people up or whatever the case might be, but to guide, the traffic flow and all of that. Because we want our activities to keep happening. We don't want any skirmishes or any such incidents. They have been concerned about the people that we move with, that there are too many cars and so on and so forth for the borders. Again, we cannot entirely determine who we get to move with. Yeah, we can determine a specific number of us leaders that we get to move and leave Kabule. But along the way, different people come and join us for different reasons. Because some are supporters, some we hear this one wants to run for this position, whatever the case might be. We cannot determine all of that. It's not within our control. All right, so we have said we shall leave Kabule with a couple of cars, couple of leaders, and so on, and we get to move. But people that join us along the way, we cannot determine that, because they kept saying now you should, make sure many cars don't join you even as you leave Kabule. We said, but number one, we are several leaders, each of us with our own means of transport, so we have got to move. But number two, several other people get to join us along the way. That's not a determination that we can make. And we cannot be responsible for everybody that gets to join us. Ebyo nno bye bigambo ebivudde mu meeting wakati wa poliisi ne abakulembeze ab'ekibiina kya National Unity Platform era nga kikakasiddwa nti olunaku lwa wiiki ejja
ku Monday countrywide tour egenda kubanga edda mu buto. Ajjukira nti ku district zonna ezaali zitegekeddwa okubanga bakyala obanga bagenda okukunga bannayuganda bagenda mu district 2 okuli Mukono ne Masaka. Ezisigadde zonna poliisi yateekawo emisanvu era nebagaana okubanga batuuka mu bifo ebyo, naye ku luno tusuubira nti bagenda kubanga bakkirizibwa okulaba nga basisinkana abawagizi baabwe naddala okubakunga okubanga bafuna kkaadi z'ekibiina kya NUP mu butongole. Jjukira nti kampeyini eno ekyagendera ddala mu maaso mpaka guno omwezi guno gwennyini ogw'omusanvu bwe gunaggweerako, era bakunga abawagizi baabwe okusobola okubanga beewandiisa mu NUP supporters register egenda okubanga ewandiikibwamu buli memba w'ekibiina kino ng'akalulu tekannaba kuba nga katuuka ka 2026. Nuupu yakwenyigira butereevu mu kalulu akajja yadde nga waliwo ba bloggers abakawakanya era wazzeewo n'obutakkaanya ku nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso, naye okusinziira ku kiri ku ground ye president w'ekibiina kino NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo yavaayo n'agamba nti wa kuchallenginga Museveni mu kalulu akajja aka 2026. So it's well confirmed nti agenda kubanga akeetabamu butereevu okuchallenginga buli anaaba agenda okubanga yeesimbawo ku kifo ekyo eky'entebe y'obukulembeze bw'eggwanga oba the next president of the Republic of Uganda. Mu mbeera yonna ngenda kusaba osharinga message gompya tanaba kubanga osubscribinga nyamba okwate ku kigambo subscribinga ku mukutu guno gwa Cloud9 Television Uganda. Wemaliriza onkwatira ku kigambo ku kade ako oba notification bell otekemu all osobole okubanga ofuna ka message buli tubataddeyo ensonga zonna ez'amawulire ku mukutu ogwa Cloud9 Television Uganda. Teweerabira kusharinga message esobole okubanga etuuka ku buli Munnayuganda yonna gy'asinziira okubanga agoberera ensonga ezitambula wano mu ggwanga wano ne wali. Era ngenda kusoma omwezi 23 omwezi guno gwennyini temwerabira tugenda kumakinga mpaka ku Parliament nga tulaga obutali bumativu ku nsonga y'ensaasaanya y'omuwi w'omusolo ensimbi ey'omuwi w'omusolo mu mbeera yonna kubanga omusimbi bagubbye bagumalawo bumazi nga bannansi bakaaba ng'ebigenda mu maaso mu ggwanga mubiraba bingi nnyo. Abantu bakaaba babasengula ku mataka gaabwe watali compensation. So ezo zimu ku nsonga ezitugenda okubanga zitujjayo okwekalakaasa oba okulaga obutali bumativu ku nsonga engeri eggwanga lyaffe gye balikwatamu oba gye baliddukanyamu mu mbeera yonna. Tusobole okubanga tubaako embeera gye tuteekawo okusobola okulaba nga tuteerwanako nga bannansi ne tulema kwefuula kyesirikidde ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga ate nga zitulingiriza. Ennyindo bw'ogiyingiriza ennyo ereeta musaayi, so n'olw'ensonga eyo tuveeyo tulaga obutali bumativu ku ngeri bano abantu gye bakwatamu eggwanga lyaffe n'ensimbi zaffe ze batukuŋŋaanyaamu mu mbeera ey'akazigizigi ate bo ne bagikozesa okwekkusa famire zaabwe ne bagulamu ebyobugagga ate nga munnansi akuŋŋaanya ensimbi ezo zisobole okuba nga zimuyamba okukulaakulanya ensi n'embeera gy'atambuliramu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Ye ate agenda mu maaso n'okuba nga atulugunyizibwa. So y'ensonga enkulu eya demonstration eyo egenda okuba peaceful. Countrywide tour egenda kubanga eddamu ekibiina kya NUP era tujja kubanga tubatuusako obutereevu wano ku mukutu ogwa Cloud9 Television Uganda mu mbeera yonna osobola okubanga obifuna bulungi nnyo. Atakumira mpeera bankuumire ngenda kubanga mbatuusako bingi nnyo bye muba musuubira wano ku mukutu ogwa Cloud9 Television Uganda. Bye bye for now. Kansoke nfune ku lwendo lw'amazzi katono nnyo nkomewo atavaawo.